Mu ddwaliro ekkulu e Bugiri, obulwadde bw'obutawona buyinza okweyongera olw'embeera y'ebyobuyonjo embi eddwaliro lino gyeririmu. Muno temuli mazzi, kabuyonjo zajjula dda era nga n'ebinyonyi byawamba ebisenge ebisinga obungi nga mwe byegiriisiriza. Waliwo akapande akakugira abantu okuyingira mu theatre, wabula oyinza okwebuuza lwaki tekaggibwawo kubanga yali theatre kati eringa sitowa. Abalwadde bagamba nti singa embeera tegonjolwa mangu, eddwaliro lino lyandifuuka ekifuluko ekisaasaanya endwadde. Kuba amaaga engabula mu ddwaliro gwaida kujemandi bononeyo era embeera eba engaki ngambi. Olw'ebbula ly'amazzi ne kabuyonjo, buli mulwadde alina ebbaafu etalina kumubeera wala, wabula ng'ebyembi obukyafu babuyiwa buli we basanze. Abantu mu disitulikiti y'e Bugiri beesigamye ku ddwaliro lino okubayamba ku nsonga z'ebyobulamu, kyokka ng'embeera mwe liri yennyamiza.